omuntu omuna atwala obukadde bitaano omusirikale n'akuuma januari to januari okumwebaza ne bamuwa akadaali bekati heroes day ono ali mu parliament ayogera garbage n'atwala obukadde bumeka omusirikale akuuma mubatunuulire mwina ne barracks wano ensambya how do those police people sleep naye ninatwala obukadde bumeka nogenda mbaddeko mu cancer institute because I have my brother who is diagnosed with cancer nogenda ng'osanga abantu bebasena ku lubalaza omuntu omu alina obukadde bumeka eriyona alina ebina nefe ab'ebina tetubatunuulira kuba abo tubamanyi babbi fetutunuulira gwe ow'ebitaano kubanga oli mukatuli ki ate n'ogamba temukwata ku bakulembeze buganda bezimbye buganda ezimba babbi mbaab'ebitiibwa we don't command respect ohora we leave it singa mumusanga akawungezi ka leero nga ndiwali mu discotheque nange nga ndinaakawala teeba teeba would you respect me you people namunsanze nange ndimuteeba masavu masavu nemwe mulozanza amazina sandigagadde neither this one akyali muvuuka muto naye tulina ekirabo ky'ekereziya kyetukuuma amiina naye gwe olina obukadde bimeka nemuteeka ne mukereziya mu dilema saturday ja tugenda mu thanksgiving mass okwebaza obukadde bitaano amiina gwe yalayira nti sitaani mwegaana you know people are forgetting there are so many people that are knowledgeable but there are no people that are wise fear of god is the beginning of walogwe nerabidde nga yewaana seni mugezi webale kubeera mugezi you are knowledgeable but you are not wise omugezi yatya katonda naakola ebiweesa katonda teno naki tetuwulidde musomo eryokubiri nti newankubadde tukyali mu mubiri naye tuba tuli besomose tufube okulanga bye tukola biweesa katonda teno naki negena owuli oli ayazimba enyumba mu amerika simanyi luddawa bamala bateekako sanction bannange mutulwanirire ayo place kati twebaza olw'ebikadde ebitaano ebibazze mu ekereziya n'emisa tugitaddewo okwebaza katonda olw'obukadde ebitaano bye twafunye no that's not the Catholic Church abantu tusaza ne kalija zaffe bali bannaffe gyebaali gamba abashuma abaganda muli abashuma maanyoko batuufu okukyogera Tweswaza bannange oli naavaayo kabaka yalwadde araje oba oyo araje waawa aluma kabaka bwatyo sinalaba alwala araje afaanana bwatyo ne mujjamu abaganda ne mugamba wendigwa woligwa kabaka wamwali luddawa faza ebyo byogereko bajja kuwa obutwa nze eggulu eryange lyeggudde these are temporal goods ekyokubiri buli yenna ayinza mu ddiiro ey'okumpa obutwa nja kukima n'abaana bo n'abalabe munaku ezo era ekyo nkisaba katonda kubanga akasomaduka obutwa emirundi esatu kali addamu okwetaba mu butwa ne mmala nfa yesu mugamba buli kaseera famire yo nja kugikima gwe n'abaana bo ne mukyala wo n'abalabe bo munaku satu njagala wendi nammwe mujja okubeeraawo nga sijja kulonzalonzamu ebya yesu yagamba njagala wendi nammwe mbamubeera 1200 kima naye nze munaku satu walayalamu munja kuba mmaze okuba kima mwe muwe nnyo obutwa bubayitemu bubayitemu buyiramu mwe abakatuli kimmwe eddiini eri kungulu love of god must stand to the truth and if you are to stand to the truth you stand alone you'll be hated like jesus because it's the way the truth and life but then you'll be remembered the rest of your life if you suffer for the sake of christ look at the uganda matters bali mulideyo nakule bagamba tujjukire mwanga oba amini netiryabulo naye ajja kufa naye tegenda kubeera lunaku tiryabulo yatufuga emyaka ataano teri agenda mujjukira ebyo byonna bigwa ebigambo ebyo sirosa okubeera nga obiwulirako mukutu guno tebisobose kubeera bipya mumatuugo wabula tubikomezaawo kubikujjukiza ngaakabonero akalaga nti buli muntu yenayina waali embeera si nnungi n'akamu n'akeddagala buli omu anyigirizibwe olaba n'abafaatha abebeerereyo mu kigo nga balinda bulinzi bakkiriza oba bagoberezi ku sande kujja kukwatira kimu kyakumi babeerewo olaba nabo akaliro bakawulireyo gye bali katulo gwe musajja watte oba omukazi watte akeera ogenda okubeera ng'oyiriba ofune ekyokuzza eri olubuto ofune eza landiroodi ofune
Ez'okusasulira abaana ku ssomero n'ebyetaago ebirala byonna byonna ebyetaagisa, ozimba akayumba n'ebintu ebirala byonna byonna ebifaanaganako bwe bityo. Kati se oba nnyo abampuliriza, ke kaseera buli omu okweberamu wonna w'ali. Eno oli ku Shalom Television Uganda. Subscribe to the channel tubeere ng'ate nga tutambula ffenna ffenna.